Soul TV koli Butelevu tugenda maso ne program munye ku machama nze tusimapolo ndine SP Twine Charles yemogezi w'ekitongole kya police ekinonyereza ku misango CID tunulide embeera nga bwe yali y'obutebenkevu mu biseera bya akalulu akakomekerezeddwa olunaku lw'eggulo ebitagenda bulungi ebyagenda obulungi obuvune obwalimu n'okufiirwa byonna byetunulidde enkyaleero nga bannabyabufuzi basika omugwa n'ebitongole by'ebyokwerinda okusingira ddala ekitongole kino ekya poliisi mwami Twine mwava mwennyini tunulidde embeera eyo bwe tuviiridde ku mpewo abadde amaze okukakasa nti nabo ab'ebyokwerinda balina bye bayiga mu ntegeka eno naye nga tulina kugendayo kansooke nkujjukize nti essaawa eno ekutuusibwako aba Al-Walid Investments Limited aba Al-Walid baga nti emirimu weegiri bw'obanga olwedde okukola oli muwala oba mulenzi basinkane banoonyeeko okakase nti ogenda neweekolera ensimbi ate ng'okola nsimbi mu dollars bakutwala mu ggwanga erya Dubai, Saudi Arabia ne Abu Dhabi genda okukola emirimu ng'egyoba housemaid bw'obanga oli muwala genda okukola emirimu egyoba cleaner okolenga offloader ku bisebo by'ennyonyi oba warehouse attendant emirimu gino tegyetaagisa bukugu kasita obeera ng'oli malirivu ogenda okukola basinkane ogende weekolere ensimbi aba Al-Walid Investments Limited bamala dde okukakasibwa ekitongole ekya gavumenti ekikwasaganya n'ensonga z'emirimu n'abakozi era bantu beesimbu obanoonyeeko enamba z'essimu bwe weetegereza ojja ziraba ku TV yo naye nja kukuyambako nti esooka eri noti 7 noti emu 7 9 5 ate eyokubiri eri noti 782 43 4975 beba Al-Walid Investments Limited abali wano kumpi enatete ku Junju Road Busega ku Junju Road yes Busega ku Junju Road gendo banoonyeeko olabikenga weefunira omulimu bagambye nti omusala musava kale tugende maaso ne program afande Twine angamba nti ab'ebyokwerinda mulina bye mwayize mu kalulu kano akakamalizibwa nakulweggulo mwayize ki mu dakiika ng'emu oba bbiri first of all ekintu ekinene nnyo kye twayiga nti tulina abannayuganda abamu oba ntandikemu ebibi nti kugambo abalagajavu naddala nga bakozesa emitimbagano mu bintu ebyatera nnyo okutukalubiza mu kupolisinga akalulu kano bano abantu abatayagaliza bwanga abateekanga ebintu ebyenyamiza ate nga bisitaza embeera nga bagezako okulaga nti Uganda eri ku bunkenke ku social media abantu bateekangako ebintu kati nga bwolaba ate mwate ekyenyamiza nti n'abamu ate babalonze nga bakansalas abamu ne bamemba ba parliament kubanga waliwo omu memba wa parliament alina omukutu gwa running mukama waffe Honorable Kyagulanyi bwe yakwatibwa eruuka omwami omu yateekako ku mukutu embeera eraga nti Kyagulanyi bamufunisa ebiso era abadde avaamu omusaayi mungi njagala ngugambe nti abamu abantu abali baagala Robert Honorable ate abamu be bayiwa ku makubo ngamanyi omuntu waabwe bakoze eki yafudde bambi ku lw'ebigambo by'obulagajjavu omukulembeze bwe yateeka ku mukutu waliwo embeera eyali e Masaka tewaliwo musango gusobola kuvunaana muntu oyo weeguli era twagulayo emisango bwe tuba tebeera incitement of violence to violence era twateekako emisango era bannange ababaka kati bakama baffe abalonzi bwe balonze temweyibaala omusango teguvunda abagulako ate ffe nga abapoliisi as law enforcers tujja kusigala nga tu-investigating emisango eyo and we execute it in accordance with the law yes bw'obanga weetanira mu kubanga inciting violence fayiro nga yagulwawo era twagigulawo mulimu n'abo abagenda ne bayitamu nga bakozesa n'empapula enfoginze amu bayitawo nabo bennyina batayitamu naye nga wali watendalinga empapula nga foginze tetujja kulekerawo olw'okuba tewayitamu sera tebinaggwa
ate binagwa naye nga ffe tukola gwaffe. It has nothing to do with the calendar of the Electoral Commission. Okay. Tuddeyo katono ku bye muyize. Ebintu ebyo social media yatusumbuwa nnyo. Kyenkana neebanga eyagala kutudivertinga. Okiraba. Naye nga twa-intensifyinga tiimu yaffe ya electronic countermeasures ne cyber units ne tu-enhancing abasirikale ne batandika okubanga emisango ebyo bagikolako. Naye nga n'ekyokubiri ekyo kyate kiri positive. Ekintu kye tuyizemu nnyo mu mpeereza yaffe tulabye nti omuntu gw'omwengeejinga formally n'omuyita nti Robert Amina Apollo waliwo kino ekintu ekikoleddwa naye tubadde twagala tutuule muntu n'omuyita ne mutuula n'ogamba omanyi omusirikale bw'abanga akugambye bw'ati bw'obanga olaba nga si kituufu ate tokiwakanya sooka omuwa ensonga lwaki gw'oyagala kukikola okiraba muganda kubanga waliwo embeera eyaliwo ate oluvannyuma bwe twamala okwengeejinga bano abantu formally kati ate ne tutambula bulungi ng'ogyeko honorable Amuriat ye yalagirawo nti campaign ze zigenda kutambulira ku defiance naye nga abasigadde nga mwotadde ne honorable Robert Kyagulanyi waliwo we twatuukanga ne tugamba honorable wano ate kino tekirina kukolebwa ne tukaanya kyaliko ekyegeegwa ne tugenda e Fort Portal kyaliko ne Eastern eyo ne tukaanya ne wabaawo embeera ng'agamba bannange abasirikale nange mundeke kino nkikole kulw'okuba naye ne tugezaako okugamba munnange tuyinza obutakukkiriza kubanga twakanyiza ne coordinator we wa region ne electoral commission representative ono district registrar oba regional registrar ne RDC of the area ne tugamba eno route gy'olina okuteekinga so bw'ogenda mu route eno ate oyinza okutataganya embeera gye tubadde tetusuubye n'oteekako embeera gye tubadde tetusuubye so kati ekyo ne tukiyiga that formal engagement is one of the best way of policing. So wadde mwabaddemu embeera ey'obulumi n'obugigi mulina bye mwayizeemu birungi era tujja nkugamba engagement okwengaginga omuntu nga sukugjayo authority oba okugjayo n'olaga nti nze nina abawagizi gwe nga candidate tukutuuza n'otuula n'abasirikale ne electoral commission and other stakeholders netukanye ekyo twakiyiga ate kyatukolera mu bitundu ebingi of course n'endala ensonga gye twalaba nti bacandidates abamu bambi bagenda mu kalulu kano nga tebeetegese bulungi. Yes, kubanga kati kana akalulu engeri gye kaali ka scientific ate electoral commission ng'esinziira ku buwabuzi obwava mu Ministry of Health bagamba nti olina okubanga n'abantu nga tebasukka ku 200 kati ng'ekintu ekyo okubeerawo olina okubanga olina coordinator either district or region asobola kutegeka abantu sasa tubanga ogenze mu kitundu ekyo asanga nga abantu we bali bakulinze naye kakati abamu bali tebeetegese kati bonga tebalina we batandikira so obalabanga abantu abangi ne bajja waliwo ekiseera we mwatuukanga ne musympathizinga oba ne musaasira ba candidates ne mulabanga nabo lazima oba oliawo tebalina kyakukola ne mulumirwa wamu nabo ng'olaba embeera lazima oba oliawo amateeka ge mukwasisa mwe nago gabanyigiriza mwagirabawo embeera eyo nga omanyi era that's how life is kuva mu luberebere twalabanga mu scientific campaigns zaali nzibu eri ba candidates ate naffe abakwasa amateeka mwe mukwasa bukwasa mweyazandibanga si nzibu nga of course kati nga bw'okimanyi tukimanyi bulungi nti kiri mu mateeka nti omuntu yenna asaba akalulu alina okwogera eri abantu ate nga n'ekirala olina okubanga bw'abanga agenda kwogera abantu odeployinga n'oteekako ne intelligence naye kaakati twafunanga embeera ng'abantu boogera eri abantu spontaneously naye nga mu ebyo byonna twali tulina ate okusosooza ekintu ekitaasa obulamu kubanga ekisooka it is our role to secure life and property nekyokubiri ministry ya health yakirambika bulungi ne electoral commission ne from statutory instrument nti kino kirina okukolebwa mwattu ffe ng'abakwasa amateeka bananga nga tetulina kyakukola okujjako okubanga tutukisa wadde mulabanga waliwo okunyigirizibwa wadde waliwo obujiji n'obulumi naye nga muteekwa buteekwa kukwasa amateeka amateeka go gali fane tuyinza okubanga waliwo omusango gwe tunoonyerezaako naye nga ng'omuntu eyaguzza ate nga ye dokita yekka mu kitundu
nga yajanjaba abantu oluusi abawa n'eddagala lyabwere tosobola okubanga omuntu oyo tosobola butamukwata olw'okuba abadde ayamba abantu kituufu twali tumanyi nti embeera eno eya scientific ejja kunyigiriza abantu naye era nga gavumenti bwe yakyalambika bulungi twali tulina okubanga tusosowaza obulamu bw'abantu ate nga ekintu ekyo tekyali kizibu kya Uganda yokka kubanga Uganda bwerwala ne ba neighbors balwala era akawuka ako kana akalwaza covid atandikira mu China nga ffe tuwulira buwulizi naye mu mwezi gumu tumuzikidde kati tuli mu bantu 300 abafudde kale Alixol TV program omunyi ku makya egenda maaso tuline afande Twine Charles ye mwogezi w'ekitongole ekikwasaganya ensonga y'okunoonyereza mu police kunoonyereza ku misango Criminal Investigations Directorate tugenda maaso n'okulembeera nga bweri naye kankujukize nti essaawa eno yennyini ewagirwa aba Alwaleed Investments Limited aba Alwaleed Investments Limited bakugambye nti emirimu wegiri kakasa nti ogagawala bagamba nti ogagawala kuteekwa kuyita mu kukola bo batonzeewo emirimu bakutwale mu mawanga ag'enjawulo Saudi Arabia, Abu Dhabi ne Dubai olabike nga weekolera ensimbi ate ng'ensimbi basasula mu dollars bagamba nti emirimu egyo tegyetaagisa bukugu obumalirivu bwe bwokka obwetaagisa funa national ID ate ne passport watolina passport ojja kubanga bakuyambako ogifune bw'oba olina national ID funa obufaananyi butaano bwokka basinkane jangu ebusega ku Junju Road enamba z'essimu ziri ku TV yo era osobola okuzisoma bw'obanga nja kukuyambako gye bujjako amaaso ndabe nga nzikuwa naye bagamba nti besimbu ekitongole kya gavumenti ekyebyemirimu n'abakozi kyamala bakakasa nti bantu besimbu ate beesigika then awo ekisigadde kwe kulabika nga nabo bawagira kuba nabo basazeewo batuwagire musawo eno yennyini ebyobufuzi n'ebyobukulembeze tuline afande Twine Charles afande ensonga eriwo kati y'Abannayuganda ababuzibwawo efugidde ddala ensonga afande Charles nti ekisooka ababuzibwawo ebigambibwa nti babuzibwawo gujjo tunyonyola oba kubuzibwawo oba si kubuzibwawo naye bagamba nti ababuzibwawo babeera balina akakwate ku byobufuzi kyekisooka ekyokubiri y'ensonga ya drones zifuuse drones mu bigambibwa ne mawulire agasaasaana mu kiseera kino bagamba nti emmotoka ezo abamu zitandise obajjukiza ebiseera biri ebyedda g'obimanyi nange mbimanyi ebya Peugeot ne Datsun mu biseera ebyo babimanyi ensonga eyo nsaba ogyogereko obeeko kyotangaaza mutuuse wamwe nga abanoonyereza ku nsonga ekintu kyammwe mwe mukikola bwe manga simwe abakikola kuba bagamba nti abakwata babeera mu byambalo eby'abamagye oba ebya poliisi kyekisooka ekyokubiri mmwe nga abanoonyereza mukimanyiiko oba temukimanyiiko bwe mbanga mukimanyiiko mutuuseewa ku nsonga eyo ambassador Apollo webale nnyo naddala ekibuuzo ekyo naye nzikiriza gasa eddakiika emu nga tesinakudda ku kibuuzo kino nti nzize ku concern oba ekibuuzo ky'ombuuziza lesson zetuyizeemu njagala nsiime Abannayuganda ate njagala banjoyininge tusiime abantu bano betulaba nga abamawulire abamawulire bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo mweno process eyakalulu kubanga bainforminga abantu era nzikiriza bwe kubanga tekikola management ya wano ntubanzikiriza nsiimeko omunamawulire omu gwe bayita Mutebi ono field soldier senior reporter ate nga ebintu byawa biba so accurate biba accurate mwebaza naddala mukubanga alwanirira eddembe ly'abaana n'abakazi ate namuno mu kalulu muno yakola omulimu gw'etendo nnyo bino we bijjidde ng'ekisooka wadde tubadde mu kalulu naye nga poliisi tusigadde ng'era tuweereza kusinziira mu mateeka gatutwala nti abaana ababadde bakukusibwa abamu tubataasiza n'abadde babakukusa tuba tutte mu kooti terrorism ekyali riyo nti era babalera buli kaseera baba balamuza okubanga batuyingiriza amino batuyingira wano mu Uganda era attempts nyingi tuzifoirinze tuzitopinze n'amawulire amalungi nti waliwo abantu abaze nga batugomya eggwanga
betuyita criminal gangs mu kaseera kanako bulwo kuva guno mwaka guno guwedde kuva mu January okutuusa mu December twakwata criminal gangs ezisukka mu 8 obubinja bw'abazi b'emisango obuzibwa ate nga bakozesa emundu n'ebisuubu kati mwago twarikavaringa emundu 26 26 guns nte emundu ezo singa zasigala mu bantu ze zitemula abantu ze zibba ze zikola buli kimu kyonna so wadde tubadde mu kusoomooza okwokubanga tupolisinga akalulu naye ate tetulekerere bannayuganda tusigadde ku mulamwa nga bwe nzira ku kibuuzo ky'obuuza kino kituufu naffe amawulire ago twagawulira kisooka twagawulira twasooka okubiwulira mu ŋŋambo naye nga ne tubiraba era nga bwe mbadde nsiima bamannamawulire abamu ne babiripotinga ku police ku TV naye abamu ne bagenda ku poliisi waliwo embeera nti abantu bano we baabulira ate abasirikale bafe abamu basooka okukolamu obulagaja omuntu bw'ajja ku reporting omusango kati abasirikale abamu era twafuna post 3 ezagaana abantu okureportinga okubula kw'abantu baabwe era twabavunaanya abasirikale bafe abo tugenda kubanoonyerezaako lwaki omuntu aleeta omusango okureportinga ate gwe n'ogaana okugureportinga so kituufu concern eyo weeri era ne mukama wange the Deputy Inspector General of Police on behalf of the institution of the Uganda Police yayita olukungaana lwa mawulire nakkiriza nti reports ezo twazifunye era nga ddala twazifunye n'alagira Director wa Crime Intelligence bambega aba Crime Intelligence ne mukama wange antwalira ddala Director wa Criminal Investigations tunoonyereze tumanye abantu bameka babuze mutuusewa mu ntegeke era bwe twafuna amawulire ago twagulawo kye tuyita General Inquiry File headquarters Commissioner wa General Crime ne bamuwa obuvunaanyizibwa nti areceiving cases zonna era ne tuyisa ekiwandiiko ku basirikale baffe across the country wenzijidde ku mpewa waliwo cases ze bareportinze enyingi ku CID headquarters era tukyareceiving kubanga ez'ababuziddwawo ez'abantu ababuziddwawo ababuziddwawo nga tebanaakulabika naye nga abamu abantu be balowooza nti babuziddwawo ate baatwalibwa mu makooti ku misango egitali gya njawulo nga gyekuusakuusa either ku misango gye baakola edda oba emisango egy'okuba nga tebagondera ekitegeezamu abo abakwatibwa oba ngambe nti ababuzibwawo mulimu n'ab'ebitongole byammwe byennyini nga be babikola anti kati bwe biba nga omuntu bw'abanga azze ng'ali mu kaduukulu ka poliisi oba ng'ali mu abeera wammwe kati ate awo olulimi lulina okukyuka okwo tekuba kubuzibwawo omuntu bw'akwatibwa katugwe eri n'ogamba nti omuntu wange yabuzibwa naye ate bw'otandika okunoonya poliisi n'ekugamba nti ono omuntu ali mu kooti kati okuba afande okusinziira ku mateeka n'enkola yammwe y'emirimu enkwata eyo yentuufu muteeka ey'okujja ekiro omuvumbagatira omuntu musule mu mmotoka tebategedde n'abantu be tebategedde ne wayitawo n'omwezi oba ne weeks ne ziyitawo ng'abantu be tebategedde tebamumanyiiko gy'ali bayitire ambassador Apollo nti mu mateeka mulimu emisango gye tuyita kidnap kidnap musango gwa kidnap weguli mulimu ne musango gwa abduction nga jiguliddwawo ku bantu bamwe oba mateeka nti waliwo omusango gwe bayita yes kati ffe ekyatuguzizaako fayiro eno kyetuyita General Inquiry File twagala kumanya abantu baatwalibwa mu ngeri ya arrest oba kidnap bwe banga yali arrest bw'amu arrestinga wamutwalawa wamuarrestinga otya ati kati bw'amu arrestinga wamutwalawa fashion of arrest can be challenged. The fashion of arrest, whether it's at night, whether it's violent, it can be challenged. Waliwo arresting eri violent kusinziira omusibe engeri gye yeeyisizaamu n'okozesa kye tuyita reasonable force. Waliwo arresting ye ebeerako at night kusinziira eneeyisa naye nga eri mu mateeka kaakati ffe kye tunoonyereza biri bintu bibiri era kyetuvadde twagiyise General Inquiry File. First of all bweyanga yali arrest bwewakwata ono musibe
wamutwala wa oba aliwa. Okay. Kubanga waliwo esobola kubanga nga gwejola banga arrest ate nefuuka ngeri kidnap. Nzo omusirikale twina akola ku police station ewandege. Bwengenda mukatanga nenkwata omuntu nga ndi mu uniform. Kakati ate bwenkwata omuntu oyo ne sitamutwala ku station ate nemba akwawalala wemusibira. Yes. Unlawful confinement. Kubebyo nabo babyogedde ebyo nabyo tunoonyereza ebyo. Abantu abatwalibwa mu budukulu obutamanyikiddwako obutali mu mateeka batwalibwa ne babeereyo batuteyo a week ne weeks. My brother Apollo abantu boogera byabo nti abantu baabwe bakwatibwa era bali mu budukulu obutamanyikiddwa. Naye nga ekintu ekyo njagala nkijjeko obulungi tusigaza n'eddakiika 2 zokka mukama it's very fine. Naye nga kidnap tekolebwa musirikale. Okay. Bwebanga ya kidnap kubanga sibule alina emundu ntaba musirikale wa police. Okay. So n'abatemu oba abaziba emisango bandibanga basobola okubanga beeyambisiza omukisa guno eyo ne bakikola nga be bali mu kintu kino. Naye nga ekirungi ekiriwo nti ne basinya bafa ba UPDF. Yes. Bateekako mechanism. Nti bo wanga balina omuntu waabwe kubanga nabo mu mateeka bakizibu okukwata. Nti banga balina omuntu waabwe balina system nti ogenda mu UPDF n'obuuza nti ono omuntu mwe mulina era bakuulira bulungi nti omuntu oyo bwe bamulina era ne bakuulira ne charges lwaki balina omuntu oyo. Okay. Naye nga abantu kyenjagala bategeere bawa amagezi ababuliddwako abaabwe. First of all amagezi ge twabawadde twabawabudde abantu abalina abantu baabwe abaabuzibwako nti bajje ku police station enene main police station bareportinga omusango gwa kidnap oba disappearance. Kati akulira station eyo yagenda communicatinga ku CID headquarters kubanga twataddewo team eyokunoonyeza bano abantu ababuze. Bwe tusanga nti bano abantu baabula era ne tubazuula nga balamu naye nga bali mu ngeri ya kidnap buli abalina tujja kubanga tumukyajinga kusinziira mu mateeka. Tekikwewuunyisa naye bwe tusanga nga bali mu budukulu nga bali mu kooti era kitukatukakatawo kubanga tubulira abantu baffe. Saba n'abantu babavunaana omusango guno. Afande teekwa kuva ku mpewo naye tekikwewuunyisa oba si konsaana erimu nti abantu ababuzibwawo balina akakwate ku byobufuzi. Isn't it a concern tewa? Era ekyo oba bwe mujja okutandikira okunoonyereza. Era nga bwe nkugambye tuli mu kunoonyereza ekyo naye nga saagala at this time okubanga ngamba nti beekuusa ku byabufuzi. Nteekwa kwebaza Afande Twine. Ekigambo kimu kyokka ogumya ababuziddwako abaabo nti mugenda kunoonyereza mulabike nga abantu baabwe bakomawo abantu beeralikivu emitima gibali mu bulago. Wadde ongambye mbasabe naye tukyogedde abantu bagume mutwesige ffe tukyabaweereza era tujja kulaba nga family zonna ezabuliddwako abantu baabwe bafuna justice. Ekyo tukyeyama era nja kudda wano nga mbagamba bannange kineeyama kikino bwe kiri akasembayo bannange akalulu kawedde katuse manifestos zaffe zetwasuubiza abantu tukwatagane na gavumenti tulabe nga tuweereza abantu emirembe n'okubanga tuteekako embeera nga mu butuufu bonna Uganda Alexol TV program bwetyo bwetambudde nkyaleero amanyizo tusima Apollo kitundu kya byafuzi n'ebyabukulembeze tujja kuba tudde olunaku olw'enkya ensonga ziwulidde. Olwaleero Parliament erindidde report ku nsonga eno yennyini era tujja kukomawo tubabuulire Minisita w'ebyobutebenkevu kikyayogera ku nsonga eno. Enamba z'essimu ziri ku TV yammwe mulabike nga munoonyako abantu abo aba Alwaleed Investments Limited muwagire kuba nabo batuwagidde. Kambagaliza olunaku olungi amanyizo tusima Apollo covid akyaliwo yambala masikio naba mu ngalo sanitizinga kisinga obukulu keep social distance. Mbeere bulungi. Mwerapo.